ndaje tumanyi je tujjo kufuna nyongero kutegeza mwami Museveni nabo abamukolera nti tetuli baduba mwe tetuli badubo entebe yojo tudemu jokozesa okutemula bana Uganda jokozesa okulugunya bana Uganda entebe siyo entebe abana Uganda ate bagenda jikugobamu mu kiseera ekyamangu ddala onaku lwenkya tujja kuvayo tutegeza ensi ekigenda maaso naye njagala okwebaza bana Uganda bonna bonna abaganye okubeera abaddu obubaka bwange gye muli nti tewali agenda bataasa okujjako mmwe kennyini ene ensonga teri kukyakulanyeeka teri kufe opposition feka wabula buli munnayuganda agala enkyukakyuka buli munnayuganda ayagala okweyagalira mu nsi ye buli munnayuganda yagaana okubeera omuddu tukyali b'amaanyi ekkomera teritumaze emmanyi tetitukonzeza basobola okusiba emibiri gyaffe basobola okukubatya gaasi basobola n'ogitta ne tebasobola kukwata ku myoyo gyaffe mwe bale nnyo mwe bali eddala mukama abampeera omukisa ndowooza ne bwatema yes, sorry.